Full figure yani erinnya eddala. Nakangubi. Erinnya baliyita Nakangubi, yaguba yaguba ennyuma n'aguba maaso n'aguba uli amanya ge batuma Nakangubi Nakagubi. Omwegundo yakirya oyo gwekikola naye kati yakyeddiza balwana ne Haji. Wali tunagamanya. Nze byogerako sibimanyi. Yani bwe kikola ne ku TV. Kino kya omanyi omuntu bw'oweza emyaka gy'oyo sajja oyo musajja mbulira erinnya lyani mwerabidde maama Ssenkubuge. Okuweza emyaka gya Ssenkubuge ng'oli mwavu Katonda gwa sosinga. Leero kambabule Ssenkubuge sere zakola ne full figure. Full figure. State House emusasula 62,000 nga kwe kuli ekyemisana kwe kuli renti. Bw'agenda ku Solo TV onazunga ki? Bw'agenda ku Solo TV bamuwa 38,000. Bw'amala ofuna 62 ku State House bamuggyako omusolo gwa 18,000. Bw'ojja ku 62 asigaza mmeka? Ekimala kimala nasalawo nekyuzinga wagenda wajja nosale musale nakugoba nagamukulepuka bireke naawe. Lwaki olina full figure nojja toddayo Jennifer yo toddayo. Twava buli kiro ku mukutu gwe ngondabako ku mukutu gwange nga fuba tujjukira twayimba ennyimba ezimu nga tuziika ku mukutu gwange nkuteekako eggulu y'empeera buli lunaku n'otakisa kya Mukama n'anvuma fuba eggulu y'empeera lipooti ze mbakozeko muzimanyi kigambo kya kitiibwa ekyamuleme bwala disi twaziika abantu abamu twagamba nti oyo tumuziise n'oyo tumuziise n'oyo tumuziise kumuziika bw'aba tasobola kuchoosinga peace. Ah, choose peace. I'm ready to walk. And be the example. I'm so ready. Oliko omusumba ayogera oliko n'omusumba ayogera naawe ngezezaako enough is ekimala kimala. Ah, nedda kireme kumala. Bw'oba oyagala tulepuke, I'm ready. Temulepuka. Wendi temulepuka. Okay, okay, ekimala kimala. Okay, okay, tuleeta. Nali neewala okwogera ku linnya lya full figure naye olwaleero ku Soroti full figure okedde kuntiisatiisa nakunvuma. Ekisooka nti lwaki nkyaza kisa kya Mukama. Ekisooka, TikTok yange, tewali muntu alina right okumbuulira ani gwenkyaza naani gwe sitakyaza. Eyo right yange nga nange bwe sitabuulira be mukyaza ku Soroti. Saagala kummanyiira. Bw'oba olina ebizibu n'ekisa kya Mukama, mugende mubimalire ebyo, tobinteekamu. Full figure, bw'oba olina ebizibu n'ekisa kya Mukama, ekisooka, kisa kya Mukama special mobilizer wa president akola mu State House. Sigira situsobola kuŋŋaana kumukyaza, ddembe lyange. Bwe muba mulina entalo zammwe tozinteekamu. Full figure, mugende muzimalire eyo. Mulina mukama wammwe Haji Kakande gye muba mulaga, simanyi oba okyali advisor. Ekyokubiri, obeera ogamba abantu genosale nga bwe yasindika ewo, tasindikangako owwo, toneesibaako. Bwe nagenda eggulu okulaba geno tewaliiko, tewaliiko. Mukama wange gwe yampa mumanyi, Brenda, siggwe. Ne bwe yali ampa ssente tewaliiwo, ate teyeetaaga authority yo okumpa ssente ze bazize. Lekerawo okwefuula nti oli pa we kanonkojo, lekerawo okwefuula nti oli sekuritale we. Full figure, nzijaako akamanyiiro. Nze bye mulimu ebyokwevuma nabivaamu dda. Era oba olowooza nti nze nina obudde bwo mutuddawo twewemule, ebyo nabivaamu dda. Simanyi lwaki oganye okukula n'okufumiitiriza. Olabika olina obulwadde mu psychology bayita mid age crisis, obulwadde bw'okutuuka nga okuze naye nga tolina kyolina, nga buli omu ogenda omuwalana. Nzija mu kamwako, mukazi wattu, nzija mu kamwako. Oba olina ebizibu n'ekisa kya Mukama, nze tebinkwatako. Eri page yange, ndi waddembe okukyaza buli muntu gwe mba njagadde okukyaza, ddembe lyange. Olina balooya baaba Erigoni Company, bagende kisa kya Mukama bamukwate. Kisa kya Mukama asula wano Kyengera, akuuma SFC gye likuuma president. Nze yali muwa, nze yali muwa. Tonteeka mu ntalo z'omukwano.